Amasomero mu ggwanga Uganda gatandika okusomesa olusoma lw'okubiri wiiki ejja wadde ate nga yo gavumenti yateekawo ssabbiiti ya 28 omwezi guno nga olusoma lw'okubiri we lulina okutandika. Naye bambi olusoma luno we lujjidde nga bazadde abasinga ssente zikyabeegaanye era nga bazinoonyeza mu kiwato nga mazina. Twogeddeko ne Nakinku mu byenjigiriza ate nga y'akulira ssemaduuka w'ebitabo mu ggwanga ayitibwa Angelina Bookshop, mwami George William Sekindu asabye abazadde okutwala abaana baabwe mu masomero basobola ate nga gabali kumpi okwewala okusaasanya sente nnyingi ate ne balemerera oluvannyuma. Essomero ly'osobola si ssomero ettungi ennyo naye nga ate tolisobola, si ssomero ly'oyagala ennyo nga fiizi ziri waggulu tolisobola, si ssomero ly'oyagala ennyo nga liri wala nga ne transporti yennyini ejula kukwata makkati ga fiizi. Omwana mutwale wajja mulabe era selective olabe essomero gy'onojja ekyo ky'oyagala kuzuula. Omwana omanyi omusomesa we yakosibwa abasomesa basiga batuuka. Sekindu ategeezezza nga ebintu byonna ebikolebwa mu nsi biva mu kusalawo era kino akyogedde awa abayizi amagezi wamu n'abazadde nti kyonna ekisalibwawo kiba kikulu nnyo era omwana singa asalawo obutasoma guba musango gwe wabula n'omuzadde kiba kimukakatako okunnyonnyola lwaki omwana tasomye. Ebintu byonna bitukola choice bwobanga toyagala kusoma nga echoice gy'otutte ezinaddira tutubuuza naye fe tugaa tichoice lwandibadde ongamba ku mwana nti omwana ateekwa okusoma etalina yotadi peza ganzi sijja kusoma kaakati gw'omuzadde ssebo nenya nkusaba otwala obuvunaanyiza weerekereze kira nakiri omwana omusasulira school fees abanga gyaasasula ekyokubiri olabe ebyetaagisa si kumubuulira bitumbuwa si kumubuulira muwa ssente zakulya buli lunaku wabula asabye abazadde okufaayo okumanya engeri abaana gye basomamu ku masomero gano wabula n'okutunuulira bye basomesebwa. Kulaba omwana gy'asomera singa nti omutwale mu senior 1 ng'oligenayo mu senior 6 oba 4 kumujjayo obwo si buvunaanyizibwa. Omwana ng'aleese ebitabo naawe tunula mu kiweetagisa kuba nti wasoma nnyo okusobola okumanya akabingi akalaga nti ekituufu n'akasaze akalaga nti ebintu biri 10 ndabyemu obusaze mwenda akatuufu kamu nkubuulya gonda bwebalupalaza yagambibwa nosoma bubi. Ekirala abaana babeere mikwano gyaffe, abaana babeere mikwano gyaffe ne bwaba yasimye muwa amaanyi agamulaga nti awoca. Asabye abazadde babeere mikwano gy'abaana baabwe nga y'engeri yokka gye bayinza okusitulamu omutindo mu byensoma. Abayizi mbakuutira abayizi mubeere n'empisa kyokusooka ne bw'oli obeera omugezi okyala tolina mpisa tojja kusobola kusoma. Abayizi mumanye nti ne bwe mulaba abali waggulu ennyo baatandika nga muntu era bazaalibwa bamaama wali yeetonda bwetonzi nakka banno bye basobodde okukola naawe osobola okukisa mubeere bampisa. Abasomesa mbakubira omulanga okusomesa wayingirayo kufuna ssente wayingirayo ssente zijja luvannyuma naye essanyu ly'omusomesa kulaba nti abaana basoma abasomesa ne bayiga byabasomesezza era ne bakola bulungi. Abayizi abawadde ga buwa ng'abakutira entanda nti babeere bampisa ku masomero gye bali nga wannyonnyola. Abaana babeere mikwano gyaffe, abaana babeere mikwano gyaffe ne bw'aba yasimye muwa amaanyi agamulaga nti awo okyasobola okusingawo fenna obwongo tubulira kati munnaawe wasomye bubi kati ntegedde walwala naye bw'oba ozzeeyo tukole ABCD. Amasomero agamu naddala ago agalina abayizi mu bibiina ebigenda okutuula ebibuuzo omwaka guno batandika ssabbiiti eno ejja wabula ate nga ssabbiiti ya 28 yeeyo gavumenti gye yateekawo amasomero okuddamu okusoma olusoma lw'okubiri olw'omwaka guno. Brian Senkumba, nze nkusakidde eggulire lino ku Channel 44 olweggulo.